njaga lambaza njile video yali la mkumu ndache nda mwesatu nga Museveni agamba omugenzi Abyarimana ntiva ku ngambo ezibungese bwanti ngenda ngenda awula wayekera bava mu Uganda ogenda okulumba ensiyo mbabuliye checha dako luva nyuma njara kabaza njira bulungi nyo mukategere toza kansokenzi jike tara yange eno mbaza njira video na mujulira bulungi nyo omukulu ono bwati we yayogera saturated by people who are ignorant so recently there have been a lot of rumors circulated by people who are ignorant politically that the refugees of Rwanda in Uganda will use Rwanda as a base to come and attack will use Uganda as a base to come and attack Rwanda. This is not possible and it will not happen and I like to assure all the people here that it will not happen at all. Mulinde bulungi yagamba muganda we Abyarimana nti va ku ngombo za abasiru omanyo omwami ono yakyasinze okuvuma mu nsi yonna yose yakyasinze okuvuma ayita abantu idiots hopeless n'abayita ne pigs kati gwali eyo atamanyi Museveni yani dakulumbu yovume ngekibanja kyo bagenda kitwala dakulumbu yovume bo bwanjye babusanyawo omwami ono yagamba yabyogere bigamira mu 1993 nenga akimanyi bulungi nyo Paulo Kagame Fred Rejema n'abalala amazo batekateka okuba wensimbi okuba wemundu n'okuba ogera ku make agagenda okulumba eggwanga lya Rwanda bali wambe kiyakola yamanya nti okujwamba Rwanda oyina kusoka kutta mukulembeze mulukumula kyena mwesa tu kyennyini omwami ono n'akabinja kakaba yekera ke yasindi kakasoka ne katege nyonyi y'omukulembeze wa Rwanda ng'ava mu kulukungano lwa East Africa ne bakuba ennyonyi eyo kizuka ku kisaawe entebe ennyonyi negwa ne mufiramu owa Burundi n'olwa Rwanda genocide n'etandika e Rwanda mpaka na katika Kagame ne babwamba nenge bigambo bino yabigoye birogera mu kyenda mwesa tu kyenda mwena ne batandika okulwana circulated by people who are ignorant politically that the refugees of Rwanda in Uganda will use Rwanda as a base to come and attack will use Uganda as a base to come and attack Rwanda. This is not possible and it will not happen and I like to assure all the people here that it will not happen at all. Yagamba tekisoboka era tekiriberawo oyo propaganda ne blackmail n'abantu abasiru abogera ebigambo ebyo ebigambo bya Yusuf tabasomu tano wakalekeze mu mwaka gwa 1990 mu 1990 omwami onatukiza ambition ye ngate yali asubiza musajja mune muganda we tekiri bawo kati gwaje mengo ngoyogerera amafukule ngachoyogera ko tochimanyi nkubulide obuganda bujogeddwa okuva ku ndagano y'olukumurenda nga befulira abaganda baganda banawe tosobola kungamba nti information jenfu nokuva de one nga njimanyi njisa nongamba nti nzija ku mutimbagano okwogera bitakwatagana ntumide ku muganda ange sezi kadu mukasa yali omukiise wange emitiana je balako jotusa kengalo jo nakuulidde ngoyogera ebigambo ebitansanyusiza ngobuuza omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu kunze mukuru kadu mukasa wabera mpali ya metebisanja bibiri. Njara kubuze, chitundu cha mitiana jensi buka wachikorila. Chukwana wachikirila ko. Tuna chua wachikorila. Gwomu kubaganda, abaga umbide, abogere ensonga nga mwe kilidanya. Mwe no mwe nyele ketango mutama zeo. Kubange chiga mwe chikule myo kogira. Omuganda teye kilidanya. Na ye mtu de kumiwumba ja keke nensimbi. Ulo kubame muamara. Muta andiso kwe kilidanya. Abaganda le muri zura nti Buganda sana wo nga nekisibi okutwala Uganda Buganda na Kabaka denyo ja kukiriza nzo kugamba anti numba busirumba Buganda numba mayiga ngo omuntu nakachiko kakafuge mbenga akabbi biri 16 endagano ya mayiga ya gwako te yasayiningibwa Museveni kenyina mugamba tajja kuvako nakati kwali katinjala kutegeza mukuru kadu mukasa
nze nekozesa nga nze omuntu muda Uganda ayagala ensi yange era ayagala Uganda tewali ankozesa. Ndi muwagizi wenchuka chuka era omuwagizi wa nationality platform period teri ankozesa. Do you copy that? Never ever ask anyone as such a question that who is Lumbuye. Amanya ganyenze Lumbuye Fred Kajubi omusajja yeddire mpindi atuludde myaka amanya ensonga za Buganda nga bajjajja balwana Obuganda ne babukunganya okubuja bwali mu kawugira akatono obugazi okutuka masaze 18 yenze chinka katako musemateka wa Buganda atali muwandike chinka katako mu kitibwa kya Buganda ekiwe ekiwandike ekiyimbiwa ku mukolo nti abaana ba leero katulwane okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajja ffe abafiira eggwanga lyaffe. Todanga yo waddo okwogera waddo okuyisa ekigambo okamwa kongogera ku kigambo kibayita Lumbuye kubanga mwe abatusibyeko musajja ni banyapi bannamu abali mmengo period ndozo kitegede ndi waddembo okwogera ku nsonga zonna nakugamba nti Ssaabasajja Kabaka bwayazi ko omuntu obuvunaanyizibwa aba mugambye mula mulirako susi kusanyawo omukulu atudde mmengo wasanya kalori Charles Peter Mayiga Ssaalongo okwogera mulengejja yajja kusanya Obuganda kubanga musajja munyarwanda si musajja Muganda. Mission y'okusanya Ssaabasajja ekyaliwo era ngenda kusaba n'obwombefu obw'ekitalo Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda mutabani wa Mutesa muzzukulu wa Mwanga wonna w'oli okusinziira ku nteekateeka n'ebyo byonna ebyolekeddwa abasajja n'abakazi benjogeddeko n'abamakubidde amasimu baŋŋamba nti empewo za Buganda zikyaliwo okusinziira ku bituuti eby'enjawulo nazo zikkiriziganya n'ebigambo byenjogera nti at least ogira okuba olusiisira gy'olina okubeera kubanga n'omalono linye ekigere mu Buganda omulundi oguddako oyinza obutaddamu kukkirizibwa kufuluma nsi yo era oyinza okukomekkerezebwa nga olusudde mwakaba kubanga enteekateeka namutayika weri olwabo abo abaganda abaagala ekyojja mu miro olw'okuba nti bo bamanyi nti yoseribwa abawakasente kano bo bagenda gaggawala baleke bannaabwe nga baavu ngerawo ekyali mu ntandikwa abaganda abaali mu ndagaano y'olukumi olwenda n'abaaliwo mu biseera by'amakoloni nti baalya mu baganda baalya mu Buganda olukwe ne bafuna amataka n'ensimbi n'obukulu ne beerabira Obuganda obwabwe kati goboveri munnaye ng'olinga ng'abatisse entula ezaakunye ng'olumba Lumbuye kubanga takimanyi era temuddamu kuwa bantu bano budde mu Bugambe kubanga tebamanyi ate amanyi tamanyi abeera muyigiri abeya muyizi mu muyigirize lwana litegeera nti empewo efuwa omuntu agenze mu Lumbuye kwe kutambula nga n'ekizibaawo yensonga lwaki ti omuntu bw'agenda okusujjako munne ku Lumbuye agenda n'ekizibaawo kubanga empewo etuuka ekiseera nesukka ku kumuli oguba gukumiddwa ogw'Olumbe ogubeezabeezawo abantu kyekitambuza abantu n'ebizibaawo kati ggwe bw'obanga oli eyo simanyi sijui nzaani sima sijui omala biseera nga anyiigira mu nzikiza teri agenda kulaba Charles Peter Mayiga omala biseera nga anyiigira mu nzikiza teri agenda kulaba oli mu luko olusanyawo Ssaabasajja Kabaka ggwe Charles Peter Mayiga Kiwalabye Male David Wasajja Sarah Kagere Agnes Nabaloga John Katende n'abasajja abalala bali mu Buganda abeefuula ti mumusinga okutegeera awo nno wengenda okutandikira program eya leero mukimanyi bulungi nnyo nti meetings embeera muno omusajja yoseti bahabula tabasali mutano waka jezire nsi yaleeta muzezedde ensanga bisibe mutula ne Mutesa ku ngeri y'okutta Ssaabasajja engeri najiba wa SMBO gye mwagala okukola era mukimanyi bulungi nnyo omugendo kikola yensonga lwaki ennaku zino zonna obadde oteeseteese okuteekawo omukolo gwa birthday oteeka ebintu byonna byonna bikola ebibuzaabuza abantu osikane midiya yonna ogiteekeko osasula abantu ku midiya okwo okulumba Lumbuye naye sina kizibu lyayagala jje kubanga eno mmere ya muwogo era ekiri atabala kyekirya n'asigadde wa sina buzibu nja kulwana naawe kati nga sina gende eyo njala kutegeeza mukulu nga ngenda ku information entuufu bobali musajja Muganda nga bw'ogamba era oga ntulikatikkiro mu Buganda kasita Kabaka kwasa ddamula abaakuwadde kumulamulirako ne bwagamba nti endagaano yeeweddeko olina okuzza ebyeyakuwadde obizi mu ofiisi wagaana bizzi okulira Museveni ekyo tojja kyeggaana mukulu mu kuswaza Obuganda obumalawo wakola ensobi n'olabisa Ssaabasajja Kabaka okujja byamaji basema okwokera kubyali babisikiddwa omulangira alindiridde Namulondo oba omulangira yenna alinda okusinkira kitaawe
tamulisi wako wa dempaka nga atusiza emyaka yetegerera obanga kitawa asazeewo nti omulangiro nalabikeko eri abantu bamutegere mwage na nimukulagane state ne muhakinga feroza sabasajja kabaka ne mulabiso ngombe ne mulabiso omulangiro ne nomuza ne mulabisa kati mukuru njagala kutegeza omaze banga dene nga weri gombira mu office yo wakabaka iyo wakati kiro nga weri gombira kubakoza bakola ku CBS na bakola ku radio ne ku BBC telefina watuka okufunisa olubuto omuwandisi owekyama kubaita shifa erinye gana nalirebedde sijja jogera n'omuzala mu abalongo babiri kati mu Buganda abalongo tebabakweka mayiga tebakweka balongo nga nena ugisimu fungize bubango likati kilo vayo otegeze Buganda otegeze mukyala wako officially wabaliga n'ozala abalongo ngo bazalire mu ofisi ya Buganda in imagine omusajja omukulu eyita katikkiro n'ojjamwe engatto n'ojjamu socks n'ojjamu empale n'ojjamu ettaire wegadangira mu ofiisi wa katikkiro n'otuko kubaka ku muwandiisi owekyama n'omufunisa olubuto nga nedda muliri mu nsonda wali oli musajja muganda waawe tulwana kuza obuganda tunoonya emizimu tugizinga okwonoona obubonefu wa buganda butandikidde mu ofiisi enkulu n'ojjamu engweni wegadangira mu ofiisi n'ozala abantu n'otava nakuboogera abalongo babyenzi mukaga famili yote bamanyi mukazi wote bamanyi omuwala gwazala mu abalongo ensite mumanyi n'abalongo bakwesa kati n'abalongo bocha ata abalongo basala elia salongo kastovayo n'ogano die oba ne lugano diogera mu public nti oli salongo ebinadira guno obitegeera ate oyina okubamala eitha mu kiganda nga basibiddwa ne bazinibwa oba mu dini oyina option is bili ata abalongo kasitaka kutale baweza omwaka nga tebannamalizibwa oba kusibibwa kuzinibwa neri nyali asalongo notaliyewa nomu atabalongo tebakulira bweni kino kanchi kubuli wazala abalongo mu ofisi wakati kilongo oga dance ne secretary wo owe chama nomuzala mu abana babiri